Boluganda Yesu yebazibwe. Amanya nze Ssentongo Ibrahim mbire gwa Yesu Kristo. Nga tuyina kye tugendo sharingako. Nga tetuna sharinga nsaba omoyo wa Katonda alungamye bonna abagenda olira ekigambo kya ngendo sharinga babitegere byengendo sharinga. Era nango omoyo wa Katonda nungamye sharinga ekyo kyennyini kyayagala ekinagasa abantu be. Mulinnya erisinga amaanyi Yesu Kristo. Mwana wa Katonda omulamu, amina. Olunaku lwa leero ngenda sharingako okuva mu Proverbs 10:22. Proverbs 10:22 egamba, "The blessing of the Lord brings wealth without painful toil for it." Ebiseera ebisinga sitera nnyo kusharinga ku bintu bikwatagana na ku inspiring abantu oba motivating abantu. Naye olunaku olwaleero njagadde nsharinge ekyawandiikibwa ekyo. Mu Luganda ekyawandiikibwa ekyo kivunula nti omukisa gwa Mukama Katonda gwe gukola ki? Gwe gugagawaza. Oluganda Richard, lwaki njagadde osharinge ekyawandiikibwa kino? Ebiseera ebisinga mu bulamu buno bwe tutambuliramu, tusanga challenges ez'enjawulo, okusoomoozebwa okw'enjawulo, okunyigirizibwa okw'enjawulo. Bwetyo ne twesanga nga olumu tugwamu amaanyi oba nga twesalira emisango n'ogamba oba nze atakoze kimala oba mbadde mugayaavu oba nze atafuddeeyo oba nze atayiiza kimala oba ndi mwonoonyi nnyo. Kwegamba muli n'olaba oba ng'awogezaako okunoonyanga ggwe mu magezi go ne mu maanyi go. Weebuuza kiki kye sikoze kimala, kiki kye sikoze bulungi. Naye tuyina ebintu bye tubuusa amaaso oba bye twerabira, ne twerabira nti omukisa gwa Mukama Katonda gwe gugagawaza. Mbulamu buno bwe tuyitamu, amazima gali nti fine, oyina okufuba, oyina okukola ennyo, oyina okwewaayo, naye waliwo w'obeera nga mbutufu tekiri ku ggwe, nga weesalira omusango ogwamu amaanyi, nga weebuuza ebibuuzo bingi nnyo. Okitegeera? Naye nga tekiba ku ggwe nti gw'atakoze kitamala oba gw'atafubyeyo, kuba ebiseera emirundi mingi tukirabyeko n'obaako ekintu ky'okola n'oteekamu amagezi mangi, okufuba kungi, okwewaayo kungi, okunoonyereza kungi, nebigaana nebigaana. Ekitegeeza nti obuzibu buba ku ggwe ng'omuntu, nti oba ggwe atakoze ekimala. Naye ekyawandiikibwa kitugamba nti omukisa gwa Mukama Katonda gwe gugagawaza. Nti wabaawo ky'okutteko bw'oti nga Mukama Katonda ddala kyekyo, omukisa gwe yaguteekamu mu ekyo, ojja kirabamu omukisa nawe ojja kiraba nga kigenda mu maaso. So si nti buli kaseera kuba abamu bagenda ne batumalamu amaanyi oba ne babako bye batugambagamba, agwa atakoze bw'ati, gwagize bw'ati, mutufu n'ogezaako n'ofuba, olira amaanyi nga gakuweddemu, ng'olabira ddala gwe oba atakoze kimala oba gwaliko ekizibu. Naye ekyawandiikibwa kitugambye nti omukisa gwa Mukama Katonda gwe gukola ki? Gutugagawaza. Gwe gutugagawaza. Omukisa Mukama Katonda ky'anaakuwaamu omukisa mazima, era ddala ojja kirabamu omukisa, okuba agenda mu maaso ojja agenda mu maaso. Era ne kano sigenda kale kayongenda kagatira ku kigambo kino. Mu ebyo waliwo bye tukola ebitta omukisa gwaffe ogwo. Okugeza obutali bwesigwa. Kinza nobba ekintu nga mazima ddala omukisa gwa Katonda gubadde naawe mu ekyo ekintu ky'okola. Kuba buli mulimu omuntu asobola okugufuniramu omukisa n'agaggawala. Buli mulimu. Newo ate si buli omu. Kyovola boyinza osanga onaava mu mbaawo onagamba azifuniddemu n'aziddukamu. Onaayingira ngoye azifuniddemu n'aziddukamu. Omulala ayingira takisi n'aziddukamu. Omulala ayingira bodo n'aziddukamu. Onagamba nze nzifuniddemu, onagamba nze nedda. So kiva ku ki? Nti omukisa gwa Mukama Katonda singa obeera mu kintu omukisa gwa Katonda nga ddala yagukutegekeramu, naawe n'okola obwenkanya kwega n'obeera honest. Honest mu buli kimu kye tukola tetulina kibuusa maaso. Kubanga ekintu oyinza obbanga omukisa gubaddemu mu ekyo ekintu, naye
ate gwe notabera honest kwegamba omukisa gwa Katonda ne gukwawukanako. Oba onfuna oyinza obeeranga omukisa gwo gubadde mu kintu kimpaye ekizampo. Nyinza kuba omukisa gwange gubadde mu business. Business kikaki? Geze mbadde ntunda nyanya. Katugeze Katonda yinza oba abadde akutekeddetekedde omukisa gwo mu kutunda ennyaanya. Ngero ogenda gaggawaliramu n'ate gwe n'oyolesa obutali bwesigwa. Oddira wansi ssatu nvundu nvundu kungulu n'oteekako ezinyiridde obulungi. Oli n'ajja n'omuwa n'agenda. N'atuuka ewaka n'akompulayininga abamu tebazizza. N'agamba sijja kuddayo yomugulako. Luli yampa ennyaanya envundu. Natuuka ewaka natwala ennyaanya musanvu ennyaanya ssatu zonna nga ki nvundu. Namugambako n'ayomba. Oba nazimuddizaayo ssatu na olutalo lwali lw'amaanyi nnyo. Emikisa gy'obotyo n'otandika ogita olw'obutali buki bwesigwabwo. So obwesigwa kintu kikulu tukikuume, tulekerawo okwesalira emisango, tukkirize Mukama Katonda, tutereze amakubo gaffe, kubanga ekyawandiikibwa kitugambye nti omukisa gwa Mukama Katonda gwe gugaggawaza, si magezi go. Weewaawo, Mukama abampeera omukisa. Nsigadde ndi ow'oluganda Ssentongo Ibrahim, mbiri gwa Yesu Kristo. Webale nyo okugoberera chaneno la Loving Grace Life Matters. Mukama Katonda yongero bawo omukisa. Oluganda lichadiwa kiriza Yesu. Yesu liyokuba mazima n'obulamu na waleyo nga tokirizanga Yesu. Kiriza Yesu kubali okuba mazima n'obulamu. God bless you.